Lidia Jasmine yani nachibu na namazi nachibuka eh temuli namazi ngati namazi mugu mama nyagonna namazi nyanga mberi nyali siri tukira bulungi temtuko mwana mwita nachimera simanyi namazi nachibuka batanda me is a beautiful name chimanyi chomzade watu kira kuwerinya libali yeliyo yeliyo just wagala ku singa mbachara aba ni gwani wa deya namazi ndiye wininwaji ndimufana yeah Engineer Arnold. She looks so good. I watch her second. Eriana mas dimu sana. Very. Atend nabukalu. Nabukalu. Oyinza diwa. Ada nali no linya. Yes. Mkwano. Oyinza diwa ni kwapo. Ndituwala. Ah, really? Ndiye gabide. Ene goli musheshe. Saka diwa mwana wa bantu. Goli musheshe. Sawa mutuli nya litali lilie. Na goli musheshe. Can you be nabukalu? Eh, pozi febatu itasi mwe. Eh, na ye ragwe kati namazi gabakolira. Mm. Nabukalu te gabakolira. Ewafete tuko samanya namazi. Na yuka nyubi nabukalu. Nyanja ditu umo mwana wa. Uyari. Wabula teku nzonga zezimu. Mkwano tuwa bade kwa Bakayimbira. Yes, darling. Zija kumula mwode tira manya. I'm just in bade mbuzama. Mwando spicing up manya. Mwando spicing abantu. Mbangabu. And that's what names by the way. Wali yabana bibaita wa namazi. Nabukalu. Yes, nabukalu. It's a name. Nena chinya na ujibali. Are you for real? Yes. Nama mwonde. Tepa uli rangako. Nama mwonde nungari okay. Na ye, okay. Mpwe mbozi. Chepa ngama nyono nisi. Nechu nitu ikusaa mukana. Ato mzade wakuwele rinya ba nensonga ba followinga binji. Dino. Aso kusonga zezimu, mkwano gwange. Yes. Tupade kuba Bakayimbira dramactors. We have that beautiful girl. Kubaita Aisha. Gulo tuwa mubalaze. Kwa wala tuwa gade followinga up since we are celebrating the 40 years. Yes. Omutu wa tegeleba vudewa. Yebiba kuwa takobi yebiriwa. Nolo choruwa lido tukulete the beautiful onyinye Aisha wa Bakayimbira dramactors. Oyengire kubanga ate omutu tegeleba vudewa. Yega tade kuchibina. Emiaka amaze mweme. Tuwa balaze kalika video. Kwa wale magamba tu baby tunonga tuto. Na yaka kana kalika woke vya dala. Very, very. Maze nalimu ana wa. Na yaze Aisha nina film jena kulabamu. Natuga abana ba munne muganda wange nsonyiwa na nyigiro mukazo yoku yali azanya buzanyi nze namunyigira era mwetondede so she's ichegeza she accomplished her role. I don't know the name of that movie twalabanga nye bina Uganda danga tuli bato achengama bwaba actor she accomplished the role because bakuwa character bagalo ji dressing yeah singata yajikola bulunji nsubira tebyandi nyumi so olaba it impacted you to this level then she's a great actor she made her very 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 very. Katongero kumanya bifa kwata ku mwana mwalo no. Aisha. Since they're celebrating 40 years, Kayimbira, let's get to know Aisha. Bakayimbira. Chapa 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 chapa. Aha. Yongera yongera. Yongera. Ah, namugambi. Gine misinde bagambi anazi wangula ajagende tezikisitani. Eye ba nyonyi mwana wange ebintu biliko kuli nyonyi va mukusaga yeyo tazekistani manyabishi esangibwawa nsesije uliranga nako inange simanyiyo ekyo kitegeza anti wala ewala bagenda yuna nyonyi totambuza wuna bigere gira ne tugenda sergeant mani bado mfunia sente zinda mange ipande bitimba bino lwaza ero bedo chatukoberera ya kutimba ipapula bino shimanyi nti chiwede nacho emyaka ana eja Bakayimbira dramactors emyaka ana eja Bakayimbira dramactors ngatukola ngatuweleza. Okay. Yeah, ngata tuyambidwa nyonyonyo audience yako. Ebadenge supportinga nyo. Okay. Yeah. Nga job lwe tubera ne production nge channel abanga bawagira. Kasa sulo ne bajani balaba. Okay. Kati ku YouTube balaba. Okay. Eso sana sent. Like they keep watching. They are following us. Basikala bacha tukomelera. Okay. Wadenga situli ku stage. Ka. Bade ko ne miaka 19. Mwenye akeje 19. Na tawana nyo kuiga amazina. Amaganda natawana nnyo atenga bebimu kubyalinga bitubeza unga boboli oyina kubanga eyi oli muzanyi nnyo obanga oli muzinyi nnyo ennyo obanga oli mulungi nnyo kwebyo ebisatu okubera ko kwa nzanga genda ke wanandu Janet nandu ja mchalo oyo nan traininga nsobola okujja okuyita okusobola okubera mu Bakayimbira kati n'okufaayo nali nnyinga nnyo okufaayo ennyo ndabike bulungi tebango bantu ndabika bufi Ogambye kwalinga kulabika bulungi. Nina kubanga olabika bulungi ngomanyi nnyo okuzannya obanga okuzina. Okay. Simanyi kubanga byonna nabifangako nnyo. Nagenda ne training amazina okuzannya nga nfaayo nnyo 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 okulaba nga nzannya. Ekyokulabika bulungi simanyi naye ngera nagezangako nnyambale bulungi nekolekoleko nga mambere nga sitama. Actually nali nali ndi
somero Kampala High. Okay. Kati nga nkola Uganda. Mm. Nayenga Uganda lwange si lulungi nnyo. So najja mpola nesija ku Pride Theatre, nagenda Pride Theatre. Nenda bomwami alozi asinata kujoin ne mwanja kala kusoma Uganda. Mm. Natandika kusomesa Uganda. Nomulala bamwita Chris Chimukutu. Omulala bamwita Sembo Spatri. Okay. Nebansomesa nga Uganda. So ndaba bakayimbira dramactors nga bazanya. Kubirali bazanya nga kulika katabu kenali nkola bakayita nga omunaala. Omunaala? Yes. Okay. Kati nensija nga nzija mu theatre okukalaba okulaba. So I started picking interest in pola mpola bwentyo. Nendaba omwami gwe bayita mwami Sembo ne mugamba nali agadde okuzanya. Nangamba okay jangu. Ne bantwala waliwo bakayimbira ento balinga bagiyita Bright Images. Nembera yeyo kati ngeyo gye basoka ne bakutandikira nga tunaba kuzanya nabo ku stage bo nga abamanyi. Nembera yeyo for 2 years. Kale bandeta bakayimbira. Era nazanya natandika n'omuzanyo baguyita bukedde banyanike. So that's how I entered Bakayimbira Dramactors. Emyaka ejana kyenjigidde mu bakayimbira bingi. Njiza okuzanya, nze mwenayigira okuzanya. Njiza nti omuntu obeera omukumiikiriza. Nina obukumiikiriza nze n'obutasaana. Mu bakayimbira, tosobola kuva mu bakayimbira n'ofeyiringa bulamu bwa nsi kubanga bayigiriza bingi. Mu bakayimbira mwe nafunira erinnya. Nga bw'otandika tebampa platform nga bampa ebifo ebintunda, bantunda, era sina kye mbagambako. Bakayimbira mu fo kwe natandikira okulinnya ennyonyi nti kati omuntu atravelingako because of them twagenda okuzanya e London nti kwe natandikira be baatandisa okunnenyisa ennyonyi. Mm. Bakayimbira dramactors mbafunyeeko bingi. Okay. Enkolagana yo ne muzeyise nkubuge yali etyawo nga mutandikiriza era paka kati. That is a little personal. Mm. Naye nga ye taata w'abaana bange. Okay. That's all. Ndi mama w'abaana b'omukubo. Oluse nkubuge. Wali ekikosa ekirala. Like sagala nnyo kubera personal. But njagala nnyo nga interview eri kunze nga actress oba ng'omuzanyi wa Bakayimbira Dramactors. So si sagala nga interest yo eri ku love life yange. Sorry. Beautiful. You're beautiful. Aisha. Aisha, you're so beautiful. Yeah, facts about her. She's beautiful. She had Aina Charles James Nkubuge babiri. She's a mother. Nayenga tebachabera bonna. But they have this, you know, relationship very friendly. You know. But you might be but for the kids, but very friendly and they still are together. So which I think we should emulate from them. Bwe mukyawagana temugifuula mpalana. Musigala muli bazadde b'abaana bammwe ne mukyalwana kwerabisa. Era nakusuubiza akayimba bambi nga twetandika bulungi obudde butuweddeko tugenda mu ssaawa mmeka.